Polisi ya bugolobi yirika abasajja babiri bekutte okuli muhwezi samu yeyitaba mushanga mu George nga kigambibwa nti Abadde agenda kusijiza bodaboda ezenjawulo n'abeekalizaamu nga abategeeza nga bamubaka emitwalo ana. Abapolisi ne bajja ne bankwata ne bangamba omusajja wuno mwamukubye Abadde ava mu kyalo mwamukubye ne mumubako sente ze mitwalo ana nga sina kye mmanyinga n'omusajja simumanyi ate sinaba namulaba n'okumutwala nga sina mutwalako nkanya kwewozaako banaye sirimu pyoyo ngenda namala kuddayo okukoma wano ku bbanka piki bagiremede n'ennyiga n'enzigyayo sente zeyababba zonna zonna n'enziwayo ne balyoka banta omuvubuka ono okugombebwamu obwala Abadde aliko omusango gwe gumu gwawaabidde omuvuzi wa bodaboda naye wabaddewo omusirikale Abadde yamulabako ng'akola ekintu kye kimu wiiki ewedde abo sibala bangi Nepunga na ina agenda yoko. Nika waragala na yon. Tuwa musirikala wa mwe ya jale wa bunga. Ya mwle ngaranga. Imi de kumoto. Ogenda kuchekinga mwle influence. Ama nyagi ya alakoleza. Ya koleza bunga. Haida ngane sete ya alakoleza zizimu. Nenja ulo. Yali pichipichiji ya mba. Omvubuka ono olubuuziddwa ku kintu kino nakkiriza n'agamba nti Abadde amaze ebbanga eriwerako ng'akikola. Just omuntu kumulimba bulimbi nimulimba. Kubanga amanyi nti bwe mutuusa eri wa nga mazokola statement imuyingiza iwa OCCID aba wedi atanyiza kuneja mmikono aba boda boda babadde bakyali awo ate ne balaba omusajja eyita Captain Maje ababako sende nga wabadde ono abamulumiza okubabako miliyoni emu n'emitwalo kinaana nga yabalimbanga bwagenda okubawa amafuta okuva mu balakisi y'embuya era ng'ono poliisi emutasiza ku baboda boda babadde batamye mulabe mukatono nnyo leka mulabe mu muzeyi sente ziru ma sente ziyabba sente zali nyi sente zange ziyanziba miliyoni emitwalo kinaana sente ziku zikoleka naku zino ye kujja okwagala kufera bufenzi bantu hey wewe sente zato zali zizo Joseph Setimba yakusakidde gweno ku Abukede TV.